Demonstrations, what? Demonstrate, when you demonstrate in a place like Kampala, people are sitting on the roadside. They are sitting on the roadside. When I pass by Bice there, they have got their chairs on the roadside. Are you going to step in people's products? Or trample their chairs, their furniture? You are playing. Do not have such ideas in your head. If you have got some good ideas, there was a time when Nakarema, some time ago, organized us, and on a weekend, on a Sunday, when there was nobody on the road, we walked to Kororo, and we were talking about corruption. So if you want, contact Nakarema on a day when there is no Sunday, there is no traffic here in the center. At least we can go to Kororo and talk nicely about whatever we want to talk about. But do not bring don't be tempted to bring chaos, step on people's products on the road. Do you have to seek to generate chaotic behavior? What right do you have? We are busy producing wealth. You are getting cheap food. Other people in the other parts of the world are starving. They are crying for hunger. And you here, you want to disturb us. You are playing with fire, because we cannot allow you to disturb us. And it is very unfair of you. You don't ask yourself, these people who are doing all this, who don't sleep, who work all the time so that I get cheap food, I get easy things, what will they say if I try to disturb them? When you hear people talking of demonstrations, what? Demonstrate, when you demonstrate in a place like Kampala, people are sitting on the roadside. They are sitting on the roadside. When I pass by Bice there, they have got their chairs on the roadside. Are you going to step in people's products or trample their chairs, their furniture? You are playing. President, nga tuyingira obanga tumalako wiki avuddeyo. Ebyali e Kenya ate bisobola kusenga e Uganda. Ebigambo bye amubiwulidde. Atusanyuse okubasinkana abalabi baffe Baso TV. Robert Mutebi nannyini Field and Field Experience ye program kwoli. Embeera kakati eri erudde eno gye tuli katusooke tugikulageko yeeyo. Kwetalo kennyini akaba wanvu n'abampi. Kwetalo kennyini akaba wanvu n'abampi. Fetuze okulaga embeera nga bweri mu kibuga n'emirirano mu programu eno ya Unveiled Experience. Gwe ayagala okubanga ogenda okola, gwe ayagala okubanga oyita mu kkubo ki, atukubulire ekkubo ki woyinza okuyita na kkubo ki wotayinza kuyita mu kiseera kino. A downtown we tuyitiddeyo nga wakkakkamu era tujja kubanga tuddayo okubalaga ekiriyo. Naye ku gwe akozesa oluguudo luno olwa Nile Avenue, oluguudo oluva wansi ku Yusuf Lule okugatta wano ku Parliament ne luyita ku UBC Radio Uganda n'ebiki, olwo nja kugamba nti ekiriwo kaakati kyekyo. Si buli ludda nti olina okubanga oluyitako, si buli muntu nti alina okubanga oluyitako. Esayidi ezimu bazigadde. Esaidi ezimu bazigadde. Mwe abagala okwesa Nairo Avenue mwe bendiko, njagala obategeeza nti ekitundu ekirinaanye Serena, ddala ku ludda olwa Serena,
moto kiziki na wezibili no kubanga ziyitira amugenda kubanga timusobola chikozesa bajja kubanga ate actually kitundu ekirinanye parliament ekyasereno osobola chikozesa ne kitundu ekirinanye parliament olaba anti bagaddewo eranga bwogenda maso no kulaba atuli ku unveiled experience atukulaga embera nga bweri mu kibuga esawa ya lero deployment yo ya manye nyo kugwe agena maso no kutulaba kumpi buliwoyita bataddewo ne botasobola kumanya ati basirikale eranga bwokiraba wano obwetuli okutangira ababadde bategese okubanga bayikala kasa soba na Uganda tubagamba nti abantu kumirimu baze okukola gwe na alijali atukugamba nti abantu baze okukola anorwecho awemereremo ngenjogera yinaku zino bweri oyinza okubanga ate olemererwa okujja okukola ngolowooza nti ensi egaddewo kwekala kasa kwekuliyo nedda abantu bagenda kumirimu gyabwe okukola ajamu mu bitundu ebyeno ebya Upper Kampala ayo muyitirivu akunguudo kubanga ngawe nkugambye nti ezisinga erudde eno bazigaddeko ebitundu abalina okuyingira parliament bokka bebakkirizibwa okuyingira okwetoloola obwetoloozi eno round about ya revenue akijja kutwalira akaseera nayenga ate naawe atali ataitagisa kukwata luguudo lutuuka ku parliament ngoyita ku National Theatre naawe tojja kukkirizibwa ekibuga enkingizi zaakyo polisi amaje bonna bayiyemu ab'ebyokwerinda botayinza kumanya muwendo okutangira embeera gye nkugambye akugwe agenda maso n'okubanga olaba Short TV tulimu unveiled experience atuze okulaga embeera nga bweri mu Kampala olunaku olwaleero era nga kye tukulaga kyekyo kugwe atulaba embeera nga bweri mu kibuga Kampala ate tuze kukwata beekalakasa nedda afe tuze kulaga embeera akubanga omulabi waffe ky'oba osinga okwagala okumanya saawa zino kyekyo ekiri mu kibuga oberenga okiyingira ng'omanyi nti gye ngenda wayimiridde watya atugenda kubanga tukutambuza okwetoloza ku parliament atukulage embeera yo nga bweri naye nga njagala okukakasa nti ky'obadde olowooza ate si bwe kiri abantu bagenda ku mirimu gyabwe okukola akugwe mu Uganda eyeekuumidde ku Sol TV ekiriwo ky'oyinza okwogerako kwe kubanga ate enguudo naddala ezirinanye parliament amazima gali nti ekiriko kyekino era nga si buli muntu akkirizibwa oku accessinga parliament olunaku olwaleero akugwe atulaba tulimu unveiled experience atukulaga ekibuga butya ati bwe kiyimiridde n'embeera nga bweri wano mu kibuga ekiganga ekikulu n'okusingira ddala ku nguudo ezirinaanye parliament kakati wano wendi abantu abalina IDs ez'abamawulire n'ebirala be bakkirizibwa okubanga ate abayingirawo abasigadde ate babakkiriza kubanga ate mukozesa oluguudo luno oluki dane luita ku parliament nga lubirikiriza okuyita ku National Theatre akubanga wonna ate babyakwerinda abe baliwo embeera wano wetu weri gwe abadde ayagala okujja wano n'okwetoloola parliament nga oli ku Nairo Avenue side eri eya parliament awonna bagenze maso n'okugalawo n'olwekyo ayina byoyagala okukola akimanyi bumanya nti wano latoyinawo ogenda kubanga oyita amaje polisi n'ebitongole ebirala ebya security wano bigenze maso n'okubanga biggalawo era tosobola ku accessinga kitundu kino ng'ova ku Kampala Road oba ku Jinja Road okusala okwambuka eno kubanga wo bagaddewo ajukira nti bino bigenze okubeera weranga bawulidde president nga waliwo ate abavubuka abagamba nti baagala kujja ku parliament okulaga obutali bumativu olw'enguzi nyingi gye bagamba efumbekedde mu parliament ya Uganda nga baagala kwemulugunya ku bacommissioners ate engeri gye bagamba mbu baliamu omusimbi n'ababaka obulamu bwe bayitamu era nga bagamba nti n'okendeeza ku babaka kikulu nnyo n'emisala gy'ababaka nga baagala gikendeere gituuke ku bukadde busatu n'ebirala parliament ababaka bakendeere zezimu ku nsonga abo debategese okwekalakasa azibawaayo ezaagala okubeeka lakasi sana efe atuze tukulage ekifaananyi kitufu ekiri wano ku parliament ya Uganda saawa zino eranga ekiriwo kugwe atulaba akyekyo atwagala okugamba nti enguudo ezisinga zigenze maaso n'okubanga ziggalwa naddala enguudo eziri wano kwetoloola parliament y'eggwanga Uganda bagenze maaso n'okubanga baziggala unveiled experience ye program kwetuli kugwe agenda maaso n'okutulaba embeera eri wano yeeyo nga betugenda maaso n'okugikulaga agwenna atwekumi iddeko ekiri wano nga kyekyo nga bw'okiraba ku TV asawa zino embeera
mukampala bweti bwe yimiride akituze okubanga atukulaga kutugena kubanga atwega taku musasi wa Eric Sebalamo. Eric Sebalamo ayomo wako basasi abangi betuina amu parliament era ndaba kamera yagikutedda yetegesedda okubanga ate agena maso nokakalabya emirimu angabo agena maso nokulaba sibyangu ebyonako olwalero nenga tujjabi kulaga nga ate bwe bitambula. Eric Sebalamo atusanyisa okubanga atukusinkana soka namayo amuleke egwanga lyagala okumanya chika kati ekiri munda mu parliament kubanga atulaba omulyango guyingira wano ku National Theatre agugadwa aguzibidwa era olaba FFU Field Force Unit abebali kakati wanonga mugena maso nokubalaba abo balwanyisa abujagalalo abalwanyisa bekalakasi era olabanga wano ku entrance ya National Theatre abebali wonga bogena maso nokubalaba ekibuga abwe kiti bwe kiri emisana galero Eric tusaso kusinkana kali era munsanze ngawo olaba ibisawo tukedde ku macho kuberanga tugenda okola ee kulabo nako erona agenda lero parliament eddamu dozo kumenyemera okumenyera menyera muko kubitono tuno bibagendo tunulire byafulumide ko da people nakureguro bagenda soka nakusaba wagenda bera wo jukira wali wo bachu so obuchiko ne ba member bayino berako kati wali wa bamwa patafu na kuchi buchiko lero bagendo batekako ne kirala wali wo kulenga papers ku reports ezenja ole parliament obuchiko bwa parliament ze bubadde bujja butunulira era tusubira nti olunaku lujja bulungi yadde ng'olaba ebyokwerinda wano waterobeerawo ebyokwerinda naye tebibeerawo ebiti era n'enguudo teziggalwa tebiterabeerawo ebiti naye era we wabeerawo thireti yonna abasirikale batero yitibwa ne bajja okubaakinga up security ya paalamenti so tukedde era nga w'olaba bulijjo waliwo ababadde batatera kwambala zino tags zino ez'abannamawulire abasakira ku paalamenti lero baatugambye atagiina tayingira nenga fetubadde tuyingira tubadde tubeera nazo tewali buzibu era tugenda kola emirimu gyaffe nga bulijjo egiterobeera okutemera temera bana Uganda gyoyitidde kiri kitya kale okujjako en around parliament n'enguudo entonotono ezingira Kampala we wabadde ku byokwerinda ebyamaanyi nenga olaba kale n'abantu tebajjumbidde bulungi kujja mu kibuga n'endooza gye bujja bajja babajja okukola emirimu gyabwe babadde balinda Sauti TV tubalage ekiri mu kibuga ndowooza ekibuga kiri kamu security weeri abantu bajje bakole tebatya otandikidde kolera wano ku nguudo oba ogenda kolera mu parliament ngenda mu parliament munda nga wonda bajust mbadde nkwatayo ko zino shops z'oluguudo olugira tugende tukole emirimu kwagaliza olunaku olulungi bwe bigira essimu yange kweri tuli mu anived experience kugwe atulaba ekiri mu kibuga kyekino naye ekiri ku parliament kyekino nga bogenda maso n'okukira bafetuze akugwe mu Uganda abaddalowooza nti waliwo ekyakabi tukulage embeera nga bweyimiridde mu parliament ku parliament wano we tuli naye olabanga embeera yeyo kugwe mu Uganda agenda maso n'okutulaba tukulaga ekiriwo n'embeera nga bweri okwetoloola parliamenti kugwe atulaba security yo nga bwe nkutegeezezza y'amaanyi security yo y'amaanyi okwetoloola wano ku parliamenti kyonna kyobadde oyagala okulaba tugambye tugenda kikulaga gwe muna Uganda lijyali omanye nti ogenda kutambula otya ogenda kozesa luguudo ki kubanga ngayala era bw'olaba wano enguudo ziggaddwa olina kubanga obaoli okkirizibwa okubanga otuuka wano okubanga ogenda mu maaso n'okubanga ateewa kisesinga parliament otherwise ekitali bwe kityo ojja kubanga tosobola kuyingira parliament ya ggwanga Uganda kubanga embeera ate bwetyo obweri enguudo zonna era nga bw'oziraba wano eziyingira parliament azigenze maso n'okubanga ate ziggalwa akugwe atulaba embeera bwetyo bweri nga bw'ogiraba kitegeeza ki akitegeeza nti munayuganda abadde ayagala okukozesa ekitundu ky'oluguudo kino ojja kuba tosobola kukikozesa kubanga security egadde amakubo gonna agaba nga gatuuka wano ku parliament kyetwagadde okulaga kyekyo kati gwe ayagala okugenda okukola omanye wa gy'oyinza okuyitira okubanga otuuka ku parliament kubanga ate ebitundu ebisinga
ebyetolodde wano byo bigenze maso n'okubanga abigalwa. Tuli ku Unveiled Experience atukulaga ekiri kakati mu kibuga, agwe agenda maso n'okutulu olaba ekiriwo ekyo gwe agenda okukola ng'obadde okozesa kitundu kya luguudo kino obanga okozesa ludda luno ojja kubanga tosobola dukozesa okumala akaseera akagere apaka ab'ebyokwerinda bwe banaabanga basazeewo otherwise, naye nga for now ekiriwo kyekyo nga bw'ogenda maaso n'okukiraba. Joint Anti-Terrorism be bajjati be bamu kubagenda maaso n'okuwasaganya ekintu ky'olunaku olwaleero. Abo bwe basanga mu bulaaka omanya obutujju n'ebyekuusa ku ebyo be bamu ku abo abagenda maaso n'okutunuulira embeera eyo. Joint Anti-Terrorism JAT mu bufunze be bamu ku bano abali wano, naye nga atukutambuza atukwetolooza anokulaga abutya embeera abweri okwetoloola Kampala ekiriwo ekyekyo. Amakubo gonna agaliranye Parliament olunaku olwaleero gagenze maaso n'okuggalwa. Jjukira nti waliwo bannayuganda nga bakutegeezezza ababadde balowooza nti ekiri e Kenya ate nabo basobola okukireeta mu ggwanga Uganda, kati ab'ebyokwerinda abagambye nti Kenya Kenya ne Uganda Uganda. Generation Z eye Kenya esigale e Kenya, e Uganda Generation Z byekola e Kenya tebisobola kukolebwa Uganda, kusinziira ku mbeera nga bw'ogenda maaso n'okugira makugambye nti tugenda kubanga tukutambuza tukulaga ekiri okwetoloola Parliament encha ya leero oluvannyuma n'ekibuga kyennyini nga bwe kiyimiridde mu programu eno yennyini ojja kubanga okiraba. Unveiled Experience ye programu kw'oli munnayuganda agenda maaso n'okutulaba kyetukulaga kyekiri wano ku kizimbe ekya Parliament ewatuula olukiiko lw'eggwanga olukulu. Wulidde munnaffe agasakira Parliament Eric Ssebalamu ng'atugamba nti program Parliament eddamu leero okutuula era ebiri ku order paper byonna abitubuulidde, akitegeeza nti tewali kigenda kutangira Parliament kubanga etula. Tulimu Unveiled Experience akugwe agenda maaso n'okutulaba tukulaga ekiri mu kibuga Kampala, agwe munnayuganda ayagala okumanya embeera nga bw'eri erudda eno era nga bw'eri naffe bwe tugikulaga gwe atwekuumiddeko Parliament bw'eti bw'efaanana bw'eti bw'efaananye n'ekifo kyonna ekigiriraanye enkya ya leero bwe wati bwe wafaanana. Jjukira nkujjukiza nti wabaddewo abaali bategese okubanga abeekalakaasa nga bajja ku Parliament nga balina bye bagamba nti bye baleeta oba biwandiiko nze naawe okulaga omativu bwabwe. Poliisi yavuddeyo n'egamba nti atekakasa nti abano bwe banaaba bavuddeyo mu mbeera eyo bajja kubanga ate basobola okuuma obutebenkevu, ate ne Pulezidenti n'agamba nti abagala okwekalakaasa naddala ku bintu ebyekuusa ku buli bw'enguzi bayinza okuwatagana n'omukyala Nakalema kubanga ate ye mukulu ye kafulu mu byo ayinza okubayambako, bayinza okuwatagana n'omukyala Nakalema ne bagenda ekololo kisawe ekololo ne babanga byonna bye baagala okwogera ate babiyita yitiramu eyo ekololo. President bwe yagambye n'agamba nti tajja kugumiikiriza abantu bagenda kulinyanyanya z'abantu anaakwonoona bintu by'abantu abagenda maaso n'okwekolera emirimu gyabwe era n'alabula nti anaavaayo bajja mukwata n'omukono ogw'ekyuma. Tuli ku Unveiled Experience Parliament yeeyo ogenda maaso n'okulaba ewali kaakati wabadde wategekeddwa okujja ensonga zino eza abeekalakaasi naye nga ab'ebyokwerinda bagamba nti ati ekiragiro ekyavudde wa Commander in Chief tetusobola kubanga tukijeemera era ekiriwo kyekyo nga bwogera maaso n'okukiraba. Tulimu Unveiled Experience akumwe abatulaba tubalaga ekiri ku Parliament n'embeera nga bw'eri wano akumwe abatwekuumiddeko ate mumanye butya ebintu bwe bitambula enkya ya leero mu kibuga. Abantu naddala ku nguudo ennene nga ku Kampala Road babadde tebannaba kukyamuka nnyo, babadde tebannaba kukyamuka nnyo era tezituukidde essaawa bwe ziti oboolyawo ng'akatengo akakyabalimuko abalowooza tugenda tetugenda binaaba bitya, naye nga ffe bw'onaabeera ku Soul TV ojja kubanga olaba embeera yonna nga bw'eri mu Kampala ku Unveiled Experience kubanga obumanyi n'obukugu bwaffe buli mu kuyamba bantu kumanya butya bwe bayinza okutambula na butya bwe bayinza okutuukako mu mirimu gyabwe n'ebifo gye bakolera nga tebafunye kutaataaganyizibwa kwonna embeera
wano wetuli bweti bweri ayagala okozesa parliament kugambye nti okujjako nga olina emirimu gy'ogenda okukola ku parliament ojja kukkirizibwa naye atalina mirimu gya kukola ku parliament ateri agenda kubanga akkirizibwa kubanga ekifo kyonna okutwaliza wamu akiri bwe kiti enguudo zo zigaddwa ezituuka wano akeetalo k'amaanyi aka poliisi n'ebitongole by'okwerinda ebirala era nga bw'ogenda maaso n'okulaba embeera yeeyo deployment eri y'amaanyi nnyo enguudo zo zikyaggalwa era tezinnaba kuggulwa nga bw'ogenda maaso n'okulaba gwenna atwekomeddeko tuli ku Unveiled Experience atukulaga ekiri ku parliament enkya ya leero webadde balowooza nti waliwo abeegugunzi n'abeekalakaasi abaagala okujja ate okwakisesinga ekifo balina ensonga zaabwe nkugambye nti buli luguudo parliamentary avenue naye ojja giraba wansi nayo egenze maaso n'okubanga eggalwa kitegeeza nti nammwe abadde baagala okwakisesinga parliament nga muva wali opposite ne ne lewe ati mujja kusobola awo nawo nnengera wasitereddwawo ebiggwa era wagenze maaso n'okuggalwa n'olwekyo abakozi abakolera mu bitongole bino ebirinaanye wano wonna ne ministries mujja kubanga musobola okutuukawo naye nga ndaba nga motoka ezimu tezikkirizibwa kubanga ate ziituuka wano Unveiled Experience aye program kwetuli kugwagenda maaso n'okulaba So TV atukutuusaako embeera nga bweri ku parliament ate ne mukibuga ky'eggwanga ekikulu olunaku olwaleero nga ate abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bagamba nti baagala kwekalakaasa olw'obuli bw'enguzi n'ebyekuusa ku ebyo ebiri mu parliament. Ekiriwo kyekyo embeera eriwo yeeyo akogwe atulaba ekiriwo kyekyo nakugambye nti poliisi eyungudde abawanvu n'abampi okubanga ate bajja okuwasaganya ebyokwerinda wano wetuli si poliisi yokka tulabye JAT joint antiterrorism tubalabye tulabye bannaffe abesfc nabo mwebali mu kintu kino tulabye bannaffe kumpi buli kitongole kiwandibadde oyogerako ekyebyokwerinda akiyiriddwa kulina na parliament wano ogenda maaso n'okwasaganya ensonga enkya ya leero nga bwogenda maaso n'okulaba naye ffe tugenda kubanga tukutambuza ekibuga Kampala n'enkingizi zaakyo nga tukulaga ensonga nga bwe ziri ekyo kyekiri wano ng'oyingira parliament embeera bw'etyo bweri wano atalina kubanga oyingira parliament atojja kubanga okkirizibwa okuyingira parliament naye ffe tugenda kulaga ati n'okwetoolola parliament ne wabweru wa parliament ebintu biyimiridde bitya olunaku olwaleero ebintu abiyimiridde bitya olunaku olwaleero kye kifaananyi ekituufu kye tukuleetedde mu puroguramu ey'olunaku olwaleero agwe munnayuganda omanye ate ebintu bitambula bitya kubanga ate wabaddewo abatadde eggwanga ku bunkenke nti ebyali e Kenya ate baagala bireeta Uganda agenda mu maaso n'okulumba parliament wamu n'ebyo ebiddirira kati ffe tukulaga ekiri wano nga ate bwe kiyimiridde hakuba kayita fanya fujjo woone akokogenda maaso n'okulaba kampawo atali kaaba abakolobero poliisi beekwata omwo mwebateeka tugenda kubanga tukutambuzatambuza ate ez'enjawulo zo ziyimiri ayingira ku parliament wano okukebera kw'amaanyi ennyo nebyebyo tulimu Unveiled Experience akugwe agenda maaso n'okutulaba tukulaga embeera nga bweri wano ku parliament y'eggwanga wano wetuli mu Kampala nakugambye nti okutuuka ku parliament akiyinza obutaba kyangu n'akatono olwa embeera nga bweyimiridde ate n'abayingira nabo bakeberebwa abyansoso ngawemuwulidde eriki atugamba nti bo olunaku olwaleero baabagambye nti balina okubanga ate bateekako neelaama obanga bateekako bambala identity cards ezibalaga nti bakozi aba
parliament ekiri ku parliament munda wano bajja kubanga bakibalagako bajja kubanga bansikire ku kifaananyi kino mulabe ate onako olwaleero ate ekiri saidi eyo naye nga ekiriwo kati kyekyo kye tugenda maaso n'okubanga atukulaga tuli ku anniversary de experience akugwe agenda maaso n'okutulaga embeera nga tugamba nti amakubo agasinga wano gagenze maaso n'okubanga gaggalwa era nga betukulaze n'olwekyo aguwe n'abadde ayagala okukozesa ebitundu bino twagala kukusaba busabi nti nosala amagezi amalala wano ojja kubanga tosobola kukozesaawo olw'abannaffe ab'ebyokwerinda okubanga ate olw'ebyokwerinda era amakubo gano bagenze maaso n'okubanga bagaggala nga era boogenda maaso n'okulaba tuli ku So TV Anniversary Experience program kuli atukulaga ekiri mu kibuga ate enkya ya leero nakugambye nti tujja kubanga tukutambuza ku nguudo ez'enjawulo kati gwe olukiri twagala okulaga ate ekiriwo akozesa oluguudo oluva ku nayo bweti bwefaanana embeera ku Kimathi Avenue bweti bwefaanana olaba nti nawo bataddewo ekiggwa kitegeeza nti abayita ku City Hall anemukka wano anemugatta ku Parliamentary Avenue nammwe temusobola akwakisa esinga kifo kino olw'ekyo kaakati kye mulaba enguudo nkalu bwekkalu kalu muba temusobola ate kubanga mutuuka wano ekiri mu kibuga kugwe atulaba ku Anniversary Experience kyetugenda maaso n'okubanga atubatuusaako mwenna abeekuumidde ku So TV mulabe embeera yo eri etya mu kibuga ky'eggwanga ekikulu naye nga sofa ekiriwo affe naffe kyetugenda maaso n'okulaga deployment n'ekiri ku Parliament kyekyo nga mukirabye akati wano ku City Hall nawo ekiriwo kyekyo nga mugenda maaso n'okukiraba abantu abatalina kukozesa bitundu bino ate tebakkirizibwa kubikozesa nga mugenda maaso n'okulaba nkusuubiza nti tujja batwalako mu downtown ate nayo tubalage ekiriyo kiri yimiridde kitya naye nga sofa ekiri wano kyekyo era boogenda maaso n'okukiraba kugwe atwekomeddeko nkugambye nti olunaku olwaleero wabaddewo abategese okulumba Parliament nga balina ensonga ezeekuusa ku buli bw'enguzi na butya Parliament bwesaasaanyaamu sente z'omuwi w'omusolo bye beemulugunyaako naye president wamu n'ab'ebyokwerinda baagambye nti kino bajja kubanga tebakikkiriza era ne bateekawo okulabula okw'amaanyi kakati ng'ebiddiridde ebyo naffe bye tugenda maaso n'okubalaga mwe mwenna abatwekomeddeko tuli ku So TV Anniversary Experience program kooli agwe wenna agenda maaso n'okutulaba ati oluguudo luno olwa Kimathi Avenue oluyita wano ku City Hall n'ebiruliko byebyo naye mugenda maaso n'okulaba mwenna abatwekomeddeko ndabanga n'okuyingira obuyingizi City Hall nawo ndabanga ndabanga akatubagiro kennyini bwe ntunulira ku mulyango guno oguyingira wano ku City Hall ndabanga akatubagiro kennyini olina okubanga olina ebikwogerako okubanga osobola wano ku City Hall okuyingirawo nga bwogenda maaso n'okulaba nawo okuyingirawo kundabikidde nti si kwangu nga bwe banaakulaga saidi yaawo City Hall nawo wandabikidde nga si wangu kuyingira akugwe atulaba ekiriwo kaakati kyekyo nga bwogenda maaso n'okukiraba ku City Hall embeera eriwo yeeyo si buli muntu nti akkirizibwa okubanga ayingira ku City Hall nga bwogenda maaso n'okulaba agwe n'atwekuumiddeko kyekyo ye security measures eziteereddwa
amu bitundu wano wetuli era zezo nga bogera maso no kuziraba nti kwa kisesinga ebifo ebimo ana kujja konga okirizibwa okubituukako embera yeyo embera yeyo eri mu kibuga kogwe agenda maso no kutulaba anandala ku nguudo ezetolode parliament afe tukutambuza nga enkola yaffe bwebeera ate tukulage butya ebifo ebimo bwe biyimiridde kakati gwe alina byoyagala okukola omanye ogenda kutambula otya ogenda kuyitawa era onaaba otuuka otya naye nga ekiri wano ku nguudo zonna zino ezi etolode parliament kyekino nga bwe mugenda maaso n'okubanga mukiraba security enzijukiza ebyaliwo mu lockdown olina okubanga olaga olaga gy'olaga na kye kikutuwala okubanga okkirizibwa nga wano wembalaba naye nga sofa ekiriwo okyekyo omulabi waffe ali ku Soo TV okukeberebwa kw'amaanyi nnyo si buli muntu nti kati abanakkirizibwa okubanga ayitawo owokuyingira era nga mugenda mu maaso n'okulaba bannaffe abaliko Soo TV tuli ku Anniversary Experience ekiri mu kibuga kyetubatuusaako enkya ya leero kummwe abeekuumidde ku Soo TV embeera yeeyo nga bogera mu maaso n'okugiraba kwetooloola ati palamenti y'eggwanga Uganda nkugambye nti enguudo ezirinaanyeewo ati zigenze mu maaso n'okubanga zigalwa kiriwo kyekyo okuyingira wano si kyangu manafa b'ebyokwerinda balina okubanga ate bakukaza ebitagambika ng'era olina okubanga wennyonnyolako ebitagambika ekyo kyekiriwo akugwe atulaba pikipiki tezikkirizibwa kubanga nazo ate zakisesinga ekifo so ekiriwo kyekyo kugwe eyekumidde ku Soo TV embeera yeeno eri mu kibuga ky'eggwanga ekikulu gye twagadde okulagako gwe beera babeezi ku Soo TV buli kimu ojja kubanga ate okiraba naye nga sofa ekiri mu Kampala ekyekyo nga bw'okiraba tuli ku Anniversary Experience tukulaga embeera nga bw'eri mu kibuga Kampala olunaku olwaleero ku gwe natulaba obanga tulina bikukkiriza kuyingira wano tojja kubanga okkirizibwa nga bw'ogenda mu maaso n'okulaba musajja mukulu oyo n'engeri ate gye bamutwalaganyamu embeera yeeyo tuli ku Anniversary Experience ekiri wano kyekyo abakkirizibwa beebo abalina ebibalaga nti bagenda kubanga balina bye bakolerayo naye kati abalinga abo bonna poliisi tebakkiriza kubanga ate abeeyongerayo si kulwanga abajjawo omu omu ate ne batuuka ne babaako we beekuŋŋaanyiza olwo ennamusa nedda ku nnyooge era nga kyemulaba awo kyekyo ate ekiri wano wetuli saawa zino nti tebakkiriza batalina kyebagenda kukolera eno kubanga beeyongerayo si kulwanga abeekalakaasi bajja omu omu ate ne baba nga bayingira ku bifo ebirinaanye palamenti nga bakubye ab'ebyokwerinda eddolera embeera yeeyo embeera yeeyo eri wano akugwe atulaba ebifo byonna ebyetolodde wano olabanga bannaffe ab'ebyokwerinda ate bebali buli wamu enguudo zonna erudda eno oziraba nti zigaddwa tuli mu Anniversary Experience akugwe atulaba atukulaga embeera nga bweri mu kibuga Kampala n'ebifo ebyetolodde ekibuga ekiriwo kyekyo akugwe munnayuganda agenda maaso n'okulaba Soo TV olaba nti buli kika kya byakwerinda kivuddeyo akeetalo kangi nnyo nga bw'ogenda maaso n'okulaba Apollo Kaggwa Road wano wetuli nawo olaba nti access ogenda ku bizimbe bino okuli ministries ez'enjawulo nawo tokkirizibwa kyekyo kaakati ekiriwo embeera yeeyo nga bw'ogenda maaso n'okugiraba Kampala enkya ya leero n'emisana ga leero bweti bweri beera ku Soo TV embeera tujja gikulaga nga bwe tugenda maaso n'okugikulaga agwe atwekuumiddeko kubanga
ekiriwo ekitufu kyekyo nga bwogenda maaso n'okukiraba ate nga bw'okiraba nga bwe kiri naffe bwe tukikulaga kugwe atwekomeddeko nkugambye nti emmundu ennyimpi empanvu ezenkanawa zonna zivuddeyo olunaku olwalero ate bakkiriza mukozi ne bakkiriza mwekalakaasi ate kubanga ayingira ku palamenti ng'enteekateeka bwe yabadde olunaku olwalero ffe tuli ku Anvil Experience atukulaga ekiri mu kibuga bw'obanga tulina bikukkiriza kugenda gy'olaga nkugamba ekintu kimu nti nga bw'olaba abo tebajja kubanga bakukkiriza okusala okubanga weeyongerayo kubanga ennamusa yatuuse dda ku nyoge mu kibuga mwe tuli wano e Kampala era kye tukulaga kyekyo nga bwe kiri saawa zino embeera wano bweti bweri kwetoloola n'okukkirira ku palamenti na buli wamu ewaliraanye palamenti okwakisesinga palamenti kiyinza obutakubeerera kyangu kati kyeweebuuza munnayuganda atulaba nti ki ekiri ate mu bitundu ebya downtown embeera emiridde etya mu bitundu ebya downtown antegeeza mu kibuga wakati ayo nayo tugenda kubanga tugendayo ate tukulage butya ebintu bwe biyimiridde naye nga sofa wano ate embeera bweti bweri siyinza kuva wano nga sibuuzizzaako ku bantu bano ddala balagawa era tebategedde kiriwo oba obeera buvunaanyizibwa bwabwe kubanga poliisi ebagamba temukkirizibwa kubanga musala wano nga temulina kye mugenda kukola olw'okutya abantu ate okwekuŋŋaanya mpolampola abayinza okugenda omu omu ate ne baleeta obuzibu kati ndowooza ekiriwo kyekyo ky'olaba bw'oba tolina kikukkiriza kugenda kukolera gy'olina kukolera poliisi tekukkiriza kubanga weeyongerayo nga bw'olaba saawa zino olina okubanga olaga abyogenda okukola era kyetugenda mu maaso n'okubalaga saawa zino abalabi baffe abeekuumidde ku Sauti TV bagamba nti tojja kgendanga wa amazzi ate ng'oli mwekalakaasi kati n'ensawo bazikeberera ddala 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 nga tugenda mu maaso n'okubalaga abali ku Sauti TV olina okubanga olaga ekikutwala obanga ate tokirina ojja kubanga oddizibwayo embeera yeeyo muzeeyo oli otya oli bulungi ndi bulungi oddawa tugenda kukola wano ku City Hall babadde babeekengedde kasa tunyonyodde ensonga etwala okukola tebatuganye mugenda kukola ki tuinstallinga network temugenda kwekalakaasa batya emiggo nga bwebawulidde batya emiggo tebagenda kwekalakaasa bw'oba tolina kikuleeta eno bannaffe ab'ebyokwerinda tebakukkiriza kubanga ate eno oyingirayo balina okukebera olina okulaga obukakafu nti gy'olaga yeeyo nga tugenda maaso n'okukulaga naye nga ekiri mu Kampala kugwe atulaba kyekyo nga bw'ogenda maaso n'okukiraba ku Anvil Experience ey'olunaku olwaleero enguudo ziteereddwako ebiggwa ezitolodde palamenti kitegeeza nti kabonero akekukunala akakulaga nti tolina kubanga ate oyingira sayidi eri okutaataganya ate embeera era kyekyo ky'olaba saawa zino kyetugenda mu maaso n'okubanga tukulaga ne bodaboda nazo buli eziwaganyira leero tezikkirizibwa kubanga zikkirira ate ku nguudo ezigaddwa olunaku olwaleero ekifaananyi gyogera maaso n'okulaba ali ku Sauti TV enkya ya leero tubagambye nti tugenda kubalaga embeera nga bweri mu kibuga kati ekiriwo wano sayidi wano kyekino nga bwemukiraba musululu moja yeyo embeera eri kakati mu downtown akugwe agenda mu maaso n'okutulaba bayungudde nakugambye abawanvu n'abampi kubanga bakwasaganya embeera nga bwogenda mu maaso n'okulaba bizinensi zo ziguddwa
okutwalira wamu era nga bolaba enga buli wamu bataddewo bayiyewo ab'ebyokwerinda agwe agera maaso n'okubanga otulaba mujja kukkiriza kifaananyi kirimukko ku misinde naye nga kitubalaga nebigo bitandise embeera yeeno abalayi baffe abaso tv kyetuliko akati kiri mu kibuga wakati kugwe atulaba poliisi eyiriddwa buli wamu zeka kambongeko bubonzi kubadde wange embeera yeeyo atulaba Kampala bwetyo kakati bweyimiridde gee tujja kutambuza ate tukulaga ekibuga nga we kiyimiridde kugwe FFU yo gyogera maaso n'okulaba omulabi waffe wa Sword TV Field Force Unit babayiye nga bwobalaba tuli mu kibuga wakati kugwe atulaba tukulaga embeera nga bweri mu kibuga kyeggwanga ekikulu musululu moja ekibuga tujja kikutambuza era tujja kulaga buli kintu nga bwekitambula olunaku olwaleero nga poliisi egamba nti tegenda kukkiriza beekalakaasi mu kibuga kyeggwanga byali e Kenya bagamba nti eno tebijja Operation Z, sorry, Generation Z bagamba nti zikira zikoma mawanga gali eno tebagenda kubanga bazikiriza era kakati ekiriwo kyekyo kyetukulaga ku Sword TV saawa zino tuliko unveiled experience abatulaba tubalaga ekiri mu kibuga akumwe bagenda maaso n'okutulaba ekiri mu Kampala kyekyo ugambye nti kulawuna kibuga ekibadde ku palamenti tukibalaze kati ekiri wano kyekyo kyemugenda maaso n'okulaba banaffe abeekuumidde ku Sword TV tulimu unveiled experience kugambye nti tubalaga embeera nga bweri mu kibuga kyeggwanga ekikulu Kampala nga bweyimiridde enkya ya leero okwe bayita okuyungula abawanvu n'abampi ekyo kyemulaba kyekijjayo embeera y'okuyungula abawanvu n'abampi nga emugiraba so ttiimu emu emaze okutuuka affe nagaanye tugenda kulaga embeera nga bweri wano kati tutulinga ku CPS abamanyi Central Police Station akati poliisi wetutemugambye nti waddeyo abavubuka abefujjo amatonotono abebakutteko ku Arua Park awo ade batandise okuteekawo ekibeera era bo poliisi emaze okubatwala naye nga kati saawa zino ttiimu ebadde mu downtown ate nayetuuse ku CPS olwate babakane n'emirimu emirala nga ffe bwe tubalaga kugambye nti tewali kyetugenda kubajuza
atujja batambuza ekibuga esawa namba atubalage embeera nga bweri akati bebajje ku CPS bamaze abebajje ku Arua Park akamotoka ako kemugira maso n'okulaba akamaze okubatuusa ku CPS era kati bagenda kukima balala abamaze okutuuka era kakati bagenda kubanga ate bakima balala abamaze okubatuusa abadde ku Arua Park kati bano bo beeyongeddeyo naye nga ekiri mu kibuga akogwe atulaba ffe kye tukulaga olaba buli kika kya byakwerinda kiri ku bulinzi bulinzi orders zibagamba nti balina kukkiriza amwekalakasi yenna akubanga ayingira ekibuga obanga akwata oluguudo oludda ku Parliament akati naffe ate kye tugenda maaso n'okubalaga era olaba motoka eza tear gas motoka ezaki zonna oziraba ziri ku bulinzi zeesetinze zirinda bulinzi order okubanga ate abakola omulimu embeera yeeyo atuli ku anniversary experience akumwe abatulaba kiriwo kakati kyekyo olaba buli kika ekya security kiri wano buli kika ekya security kiri wano nga bwolaba ku drone obwe bubatambuzirayo bakimako tuli ku anniversary experience akugwe atulaba tutambudde nabo atubalaga ekiriwo era nga bwe kiri ku anniversary experience kiri mu kibuga kyekino nga bw'okiraba gwena atwekumiddeko atuli butereevu ku Sot TV embeera nga bweri naffe bwe tugikulaga munnayuganda agenda maaso n'okubanga otulaba buli kimu nga bwe kitambula wano naffe ate bwe tugenda maaso n'okubanga tukikulaga embeera eriwo yeeyo nga bw'ogiraba ekiriwo kyekyo nga bw'ogenda maaso n'okukiraba gwena atulaba nkugambye nti buli kitongole ekyebyokwerinda kivuddeyo olwaleero era nga ebigenda maaso byebyo nga byogenda maaso n'okulaba gwena atulaba security eri tayiti nnyo nnyo nnyini ddala buli w'otuuka security y'amaanyi ngaera etugenda maaso n'okubalaga abatulaba asaawa zino tugambye nti buli kyewali owuliddeko nga kirina okuwasaganya embeera y'ebyokwerinda olunaku olwali mu Kampala babaleese tebagenda kukkiriza ffujjo mu kibuga era kyekibaleesezza nga bw'obalaba tewali kukkiriza beekalakaasi kubanga bayingira ekibuga buli kimu ekyeffujjo tekigenda kukkirizibwa mu Kampala era pulezidenti yalagidde nti tebabaako mwekalakaasi yenna gwe bakkiriza okuyingira ekibuga so ye embeera ey'ebyokwerinda gyogenda maaso n'okulaba enywezeddwa ennyo mu kibuga Kampala n'emiriraano naye mu abantu abaagala okukola tubagamba nti tubalazeeko ebifo ebisinga obungi abantu baguddewo n'olwekyo gwe ayagala okukola tebakutaataganya kukola mirimu gyo nedda tebakutaataganya kukola mirimu gyo jyangu mu Kampala ajja kubanga okukola ewatali kutaataganyizibwa kwonna kubanga ab'ebyokwerinda bo kulaze nti emmundu zivuddeyo laba bali ku white embeera yeeyo nga bwe tugibalaga amwe mwenna abatwekuumiddeko ekiri wano Yasini ndowoozo jakusaidira ekiri wano kyekyo nga bwe tukibalaga nti security eri gguluggulu buli wamu bayiyeewo buli wamu bataddewo nga bwogenda maaso n'okulaba kati ekiriwo kyekyo kugwe atulaba maje gali buli wamu buli w'otunula bataddewo ab'ebyokwerinda tebakkiriza bakozi ba ffujjo kubanga bayingira ekibuga era nga tugenda maaso n'okubalaga abannaffe abali ku Sot TV nti maje gasazeewo tegagenda kukkiriza beekalakaasi kuyingira Kampala tebagenda kukkiriza beegugunzi kuyingira Kampala kyova olaba wali olabye military ne forces zonna z'otawulirangako kati olaba mannaffe abajja ati bebayingidde wano nga tugenda maaso n'okubalaga abalabi baffe aba Sot TV tubalaga embeera nga bweri mu Kampala kumwe abatulaba ekiriwo kyekyo nga bwe mukiraba abannaffe abeekuumidde ku Sot TV tubalaga ekibuga
nga bwe kiri olunaku olwaleero tubalaga embeera nga bweri mu kibuga olunaku olwaleero bye mulaba abo bazze kukwasa Janya Mirembe wano mu kibuga ky'eggwanga ekikulu akumwe abatulaba era kye tubatuusaako kyekyo abaagala okukola mujje mukole tewali embeera yonna eyinza batangira kukola ebintu bitambula bulungi nga mugenda maaso n'okulaba mwe abatwekuumiddeko tuli ku Anniversary Experience atubalaga abakomando abayiriddwa mu kibuga nga emulaba kakati ono olabira ddala nti wafanya fujo wone yeye mbeera eri mu Kampala akugwe atulaba ekiriwo kyekyo nga bw'okiraba omulabi waffe aliko Sauti TV embeera eri wano yeeyo atugenda kuddayo mu downtown ate nayo tubalage ekiriyo kubanga twabasuubiza okubatuusaako ekibuga nga bwe kiri wakati mu kibuga embeera nga bw'eri era munzikirize fe munnyo muli bulungi embeera yeeyo bayiye omuwanvu n'omumpi motoka zizo nsabike namba yeye mbeera eri wano kugwe atulaba tugenda kubanga tubatwalako ko mu downtown ate tubalage mbeera nga bweri mu downtown wakati mu kibuga kugwe atulaba tujja kubanga tumaliriza ate nga tubalazeeko ekiri wansi wano mu Kampala wakati naye gwe beera ku Sauti TV subwa ekibuga wakati kiyimiridde kitya nkugambye nti poliisi buli avaayo okubanga yeekalakaasa bakwata mukwate nga bwe muwulidde abajje wano wansi ku Arua Park be bagenze maaso kati ekiri eno kye kino nga wano ku Sauti TV kyobadde kakati oyagala okumanya kyekifaananyi ekituufu ekiri mu downtown Central Business District wetuli ssaawa zino wano ku Mini Place okulaga kakati ekifaananyi ekituufu naye nga bwe nkutegeezezza ku Arua Park awo waliwo bye bajjewo ki ekiri wano akugwe atulaba ekitundu kyaffe kino tugenda kubanga tukulaga embeera nga bw'eri wano abantu mu kibuga baakedde kujja okukola olaba nti kumpi buli dduuka wano oligule nga tugenda maaso n'okulaba ebizimbe byonna eri wano Gazalandi kona senta zonna tulaba nti abantu bazze okubanga ate bagenda maaso n'okakalabya emirimu gyabwe era olaba akeetalo ate enoko kamaanyi nnyo kugwe atulaba wano ku Mini Price wetuli tulimu Anniversary Experience atukulaga embeera nga bweri mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala olunaku oba enkya ya leero ekiriwo kyekyo okugwe atulaba olaba enguudo zonna Ben Kiwanuka Luwum Street na Mirembe Road n'enguudo endala zoyinza okwogerako olaba nti ate emirimu gigenda bukwaku era nga bwe nkutegeezezza tugenda kubanga tukutambuzatambuzaako tukulage ki ekiri wa era ki ekiri kitya wano kakati wetuli ddala mu Business District eya Kampala saawa zino ne olaba nti tewali nnyo okujjako ate kalipagano k'abantu ke kasinga obungi wano era nga wetugenda maaso n'okubalaga okujjako n'amagye agenda maaso okutereeza poliisi embeera obaoliawo naddala mu basuubuze kubanga pulezidenti yeeyamye tibajja kukuuma abantu n'ebintu byabwe era kakati kye tugenda maaso n'okulaba akugwe atwekuumiddeko wano wetuli ekiri mu kibuga wakati nga kye kino kye tubalaga abannayuganda abali ku Anniversary Experience embeera yeeyo nga emugenda maaso n'okugiraba wano wakati mu kibuga ekiriwo kyekyo nga bwe tukibalaga mmwe abatwekuumiddeko simanyi oba mbazze kululiwa oba kululiwa naye kangezeeko ate okukwatakuko wano ku luddako Arua Park ayisulabe awowo embeera eri etya naye nga bwe tubalaga ekiri mu kibuga kyekyo nga bwe tukibalaga bodaboda zo zaasalako oyinza okugamba nti Kampala yaazo wakati oluguudo lwafunda olwazo naye embeera eri wano yeeyo nga bwe tugibalaga tuli ku Anniversary Experience tubalaga kakati ekiri mu kibuga ekikulu eky'eggwanga embeera yeeyo Ben Kiwanuka Street kwe tuli essaawa zino twagala okulaga ekiriwo akadde simanyi oba kanaatuganya okukkiriza wali ku Benghazi naye nga ffe tukulaga munnayuganda ali ewaka nti gw'oli waka banno bazze okukola era kye baliko kyekino naye kiriwo kyekino nga boogera maaso n'okukiraba mu kibuga wakati mwe tuli tukulaga embeera nga bw'eri mu kibuga eky'eggwanga ekikulu akugwe agenda maaso n'okubanga otulaba
tuliko anvil experience ero tusazeo tukulage ekibuga bwe kiyimiridde embeera nga bweri mu kibuga wakati era nga bweri naffe bwe tugikulaga gwena atwekuumiddeko olaba nti eno na bizinesi zitambula bulungi nga bwe tukulaga amaduuka gonna saidi eno magule tukulaze ab'ebyokwerinda abatalaaga ekibuga obuteddiza naye nga wano olabanga atewali kyoyinza kwogerako ebizimbe biggudde abantu bagenda mu maaso n'okukola oluvannyuma olwaba badde bavuddeyo nga bagamba bagenda kubeera nga bali abeeyita aba generation Z abaana abali myaka emitiini abagamba nti balina byebakola abeekalakaasa e Kenya naye wano mu Uganda ate si bwe kiri ebye Kenya bya Kenya n'ebya Uganda bya Uganda kiri eno akuwaluwa paaka kyekyo nga bw'okiraba olaba nti buli wamu